Sekera omubuuzi omulala abuuza, tukkirizibwa okusaalira emabega wa Bashia n'Abahmadiyya, era bwe basala ebisolo tukkirizibwa okubirya? Agamba ye Yusufu, n'ateekako nti ava Mayuge, simanyirwa. Ye Yusufu ava Mayuge. Ekyokusala, ekibuuzo ekyokusala ebisolo, baani n'okusaala abasala ebisolo? No. N'ekibuuzo ekyokusaalira emabega w'Abashiya n'Abahmadiya. Mu bufunze nga ye imaamu atuli mu maaso. Imaamu akuli mu maaso. No. Kiri kitya? Kansooke n'ekyokusala ebisolo. Ekyokusala ebisolo, Allah subhanahu wa ta'ala teyakkiriza batali basiraamu kusala bisolo. Wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi, temugeza Geza. Ne mulya ebisolo kyonna. Eby'abantu ababisaze nga tebogeredde nga tebogeredde ku linnya lya Allah. Kati Kitegeeza awo tutunuulira abasala ebisolo, mwogera mutya nga musala? Oli Mushiya, oyogera otya ng'osala? Oli Oli Muhammadiya. Muhammadiya, oyogera otya ng'osala? Oli Mukatuliki, oyogera otya Biki ng'osala? by'oyogera ng'osala? Biki Oba osala by'osala? busazi? Kikulu nnyo. Na Kati ate ekyo kyennyini nnyini n'okizza mu constitution ya Uganda Ey'ensi. Eyakolebwa mu mwaka gwa 1990, teyakkiriza muntu kwetantala kusala bisolo nga si musiraamu, kubanga omusiraamu yalina ebigambo ebituufu byayogera ng'asala ebisolo. Era njagala okutegeeza abampuliriza mwenna nti constitution ya Uganda ya 1990 bwebanga yayisibwa, endala zonna zize nga zikoppako eyo, zikoppako eyo, zikoppako eyo. Banaazaamu bunaaza. Tekitaganyulwangako. Ekyo kyo kyasigalawo. Kisigala nga bwe kiri. Musiraamu yalina Omusiraamu, omusiraamu yalina okusala. Kakati omusiraamu ate yeeteeseeko ekirala. Njagala okutegeeza bonna abatuwuliriza nti buli lwe weeteekako ekirala, musiraamu, Mushiya, ee, kakati ekyo tebigatta. Tebigattika. Obushiya kirala. Obushiya n'Obusiraamu kirala nnyo, n'obusiraamu kirala nnyo. Musiraamu, Muhammadi, aa, tebigattibwa. Tekisoboka ekyo. Tebigattibwa. Omusiraamu musiraamu. Yes. Omuhamadiya muhamadiya. Kati ebisolo biveemu Abashiya, biveemu Abahmadiya n'abalala, bisigale nga byabasiraamu. Kasi tobeera musiraamu nga togattako kiki kirala, gwolina okusala ebisolo. Ebisolo ekyo so si Mushiya, si Nabwekityo Muhammadiya. Mu swala, Na kuba kati Omushiya asaala atya? Tunuulira bwasaala, ayawukanira ddala nga omusiraamu omulala Esaala nga gyetusalamu bw'asaala. eno eya bulijjo eyaffe endala. Kati oyogobera waki? Era bw'oba osalidde mabega we n'akusaaza esswala gwe gy'otomanyi ng'asaala swala ye eyiye etali eno ey'abasiraamu, ddamu osaale eyiyo. Eri gisazeemu. Anti eri gyakusaasizza si swala y'abasiraamu, eri swala ye, era swala y'abaki? Y'Abashiya. Si yabasiraamu. Y'abasiraamu. Seka mufunze, otugamba nti Omushiya si musiraamu? Mu bufunze si Mushiya yekka. N'Omuhamadiya. N'Omuhamadiya, si Muhamadiya yekka, n'abalala bangi mmwe bwe mutamanyi. Lwakuba wano bebatiikiridde nnyo. Lwakuba batuwulira wano ennyo. Wano be bakajjako wano ewaffe, naye n'Ababahora we bali. Nga nabo Ababahora. berimbise mu side ng'ey'abasiraamu naye nga si basiraamu. N'Ababahora we bali, omusanga asibye ekitambala n'ogamba nti seeka awedde emirimu, naye nga mubahora. Ekirevu kikoma eri. Yes. Kale kati kyetaaga n'okisoma n'okitegeera bulungi. Twebaza bakadde baffe abazze nga batusomesa ku Bashiya, ku Bakadiyani, Abahmadiya. Mu butuufu Abahmadiya eryo balyerembekamu bwerimbisi nti Bahmadiya, naye nga Bakadiyanism. Qadianism. Yes. Abo tebafuutuka mu India awo. Beebo, naye bayagala abasiraamu abatababimanyi, abatabamanyi, babalowoozese nti basiraamu Basiraamu. bannaabwe. Bambala punjabi. Naye nga si bwe kiri. Aba Ahmadiya be ba Kadianism, tebakkiririza mu bwannabbi nga bwakomekerezebwa ne Muhammad sallallahu alaihi Sallallahu wasallam. alaihi wasallam. Bo bagamba nti obwannabbi bukyagenda mu maaso. Era omukadiyani waabwe yatandika obukadiyani bamuyita nabbi. Eh. Mu bufunze bakyalinawo nabbi omulamu. Bakyalinawo nabbi omulamu era banabbi bo bakyagenda mu maaso ewaabwe, so nga ate abasiraamu si bwe bakkiriza. Bo bakkiriza nti obwannabbi bwakoma ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kati gwe baawukanako anti oba toli mubo oba oli wanjawulo. Okay. Yes. N'abashiya we batyo. Tetusaalira mabega waabwe. Era bw'osaala, kale bw'osaalira mabega waabwe ne basaala esswala eyaffe. Toddamu. Seka kati otegeera otya nti eno gye basadde eyaffe? Anti gwe ogimanyi. Osobola osaala eyaabwe nze nesigala nga ngoberera eno eyaffe kuba kati bo abashiya kiriwo ekiti. Innama ju'ila al-imaamu liyu'tamma bihi. Imaamu oyo ateekebwawo kubeera ng'agobererwa. Kati gwe imaamu akukulembedde bw'akusaaza esswala etaliyo okitegeera. Wali aka okitegeera. Yes. Sekera wenyini kati mu nsi kati mwetambula nga era woyogedde nti abashiya n'abahmadiya mwebali kati era emisigiti bagizimbye. Bwemba ntambula nensanga masjidi swala etuuse oluusi kanga mbe mpiseeko oba amaze osaala. Omuzikiti tegulina buzibu saala. Yingira ensaale. Yingira osaale. Gwo tegulina tabu. Tegulina buzibu. Eswala yange obuzibu swala y'abali kubeegattamu. Oba bagisalidde mu muzikiti oba bagisalidde mu katale oba mu luguudo, obuzibu buli mu swala. Seka kanyongereko awo katono. Butya singa mba ntuuseewo mu ssaawa ya swala nga ya jama ne bampa obwa imaamu nagamba atya jangu otukulembere. Bakuwadde omukisa abasaaza eswalayo entuufu. Entuufu. Barakallahu fiikum. Seka tweyanziza.